Aya basi, embeera nga bw'osobodde okubatenga entambula y'abaana okuvaako mu Masaka Kids Africana beekutegeezaako abaana bano ekibiina kino kyasobola okubate nga kitandika way back mwaka gwa 2013 webasobola okubate nga bakitandika nga foundation nga bayamba abaana abato abatalina mwasirizi mu mbeera y'okubate nga bakumaakuma abali ku street ne basobola okubate nga bavaako kati mu mbeera eyo nnaku z'omwezi zaali asatu omwezi gwa kusatu bidi 13 ekibira kino ekya Masaka Kids Africana basobola okubatenga batandika mpola mpola ne basobola okubatenga bakyusiza embeera y'abaana abasinga era akadde kano nga bw'ogenda okubatenga owulira era benjogerako wano mu Uganda gw'oyinza okuba oli eyo nga tobamanyi eyinza okuba si nsonga naye ng'emirimu gyabwe basobodde okubatenga bagitambuliza ddala bw'oba ogenzeko ku mitimbagano egy'enjawulo wano mu Uganda be bamu ku basinga okubatenga baliidinga balina following ey'enjawulo nga tugenzeko ku YouTube nakutegeeza akadde kano mu Uganda abasingira ddala baana bava mu nnyendo bano ba Masaka Kids Africana abaddako omukulu bamuyita Idi Kenzo Musuuza okiwulira embeera nga bw'etambula bwe tuba tugezeko ku Instagram nalabye omukyala gwe bayita Spice Diana yewanyi yakafuna miliyoni emu shiba yagisookamu baana ba Masaka Kids Africana baagikuba dda okiwulira bwe tuba tugenzeko ku Facebook wana mu Uganda Masaka Kids Africana bali mukakadde kamu emitwalo nkaga following Eddie Kenzo ali mukakadde kamu emitwalo ana Bobby Wine ali mukakadde bubiri kati mu mbeera nga bw'etambula Masaka Kids Africana nga managing w'omukulu bamuyita Suna Hassan oba bamuyita manager spark abasinga okubate nga mumanyi bulungi nnyo omukulu ono yasobola okubate nga ayimbako mu ndongo mpola mpola olw'embeera nti ebikono byali bingi nasobola okubate nga endongo yagivaamu omukulu ono Suna mu mbeera nga bw'esobola okubate nga etambula mukuru Suna olw'embeera nti endongo yasobola okubate nga emukaluubirira abaali bakuba ebikono obudde obwo nti bapulezenta baali babayisa bubi ebiseera ebyo nga naffe tetunnajjako ku ziradio zino era n'agamba nti endongo eno nyinza kukola ntya okubate nga mpaguza eddoboozi lyange basobola okubate nga balimanyako oba ebyafaayo sobola okubate nga mbikola kati nno omwana mulezi ono kwe kubate nga ayiiya nasobola okubate nga atandika ekibiina ky'abaana abayinza okubate nga bazina nga bajje ku street nasobola okubate nga batandika mpola mpola kati wiiki eno nyininyini yasobodde okubate nga abaana bano nga omanyi nti YouTube esasula buli mwezi ndowooza leero nnaku z'omwezi nga 11 YouTube ebeeterayo akasente buli mwezi nga 11 YouTube eba esasula aba Airtel bangamba basasulanga meka 8-7 kati YouTube yesasulanga 11 11 10 yao olabiranga batandise okubatenga basasula omwezi gwabwe kati abaana Masaka Kids Africana embeera nga basobodde okubatenga etambula kutegeeza mu Uganda beba singa ba subscriber following esinga obungi ku YouTube kati akasente ke basobodde okubatenga bafuna manager wabwe yasobodde okubatenga yabakabiza amaziga manager wabwe yabagulidde ettaka awo munyendo bayitawo nga waka ngebulayi oluguudo lwebakakolawo abaana bagulidde poloti 5 buli emu poloti ezito wa miliyoni nga 10-10 ezo ze sente meka balabalamu mpola mpola nkutegeezako zivudde ku YouTube era bana abaana amazina ge bazina sente zisobodde okubate nga bebasobodde okubate nga bafunamu era ng'omukulu na Masaka Kids Africana yasasulira abaana bano okuva mu kutandika okusoma abamu abaana basomera ku Villa Road abamu basomera ku masomero ag'enjawulo abamu bali mu Kampala kati mu mbeera eyo Masaka Kids Africana katandikira wano mpola mpola abazadde nga basobodde okubate nga bali siivinga poloti si z'abazadde z'abaana kubanga basobola okubate nga bateekayo okubate nga batambuza ensonga era nga ne looya omukulu gwe bayita Alexander Lule oba owa Zanda Advocate omukulu oyo abamulabako nga yawolezaako bano bwe bakwata abannuupu omukulu oyo ali wali ku DTB Bank yasobodde okubate nga abadde wakati nga basayininga endagaano zino baana ebyapa by'abaana maama w'omwana ne waba agenze yala nga ayagala kutunda tatunda aya basi katandikire wano embeera nga bw'etambudde ayaya wulira bulungi mugamba nti endongo teriimu ssente otegese oti ekirooto kyo kigamba ki sooka owulire bampita Abi Maria nebaza manja spaka kyonna kyatukoledde nesaba mukama amwe bukimu kyeyeetaaga amuteeka omwoyo amu n'okwagala ke nemwebaza bukimu kyatukoledde atusasulidde school fees atugulidde poloti n'atuwa bukimu kyetwetaaga era mwebaza mukwasiza mukama aya basi mwana muwala we gwe bayita Abi Mariamu be bamu ku basobodde okubate nga bafuna abaana bataano baguliddwa poloti wano ku nki kinkinki zize ekibuga Masaka oluguddo lwebakakola olwebukakata webayita ebulayawo amawo buli buloka wattaka poloti zaawo ziri mmeka eri 5 ku 10 kolansi bakamuteekawo aya basi
era abazadde abamu basobodde okubate nga bayogedde bingi omukulu ono baali bamanyi nti webaasookera ddala abantu babagamba nti bagenda bateeka mu Illuminati abaana bagenda basaddaaka ne basobodde okubate nga abazadde abamu bawulidde n'ensonyi baabitugambye wulira tebyali byangu kubanga twafuna okusomozebwa kwali kunzi bagenda basaddaaka abaana bali mu Illuminati simanya buli kimu byali bingi ebigambo bingi twafuna bingi byetutasobola bimu kuddamu kolaki naye ne tuguma omutima abalala ne tubagalo bajjayo ne tubaddusaayo bwetutyo ne tuguma naye nga twali tetulina kyakkola paka lwe twaguma paka nakati ne kituliko kyessaawa nti tukisuubira tetwali tetukisuubira era byonna byamu kama yebale nnyo yebalire ddala ntuusa okwebaza kwange aya basi nga bwekutegeeza ono mwana mulenzi ate gwe nkulagako bamuyita Kigundu Emma. Kigundu Emma ono yayimba akatera okuyimba nga Eddie Kenzo akakana akaali akataako kati asobodde okuba ate nga akulidde ddala naye yafunye poloti. Aya basi wulira gwe ne mamoya kabino kaaba. Manya gange nze Kigundu Emma. Kigundu Emma. Nga neebaza munja sipaka ku kimu kyankoledde. Akoledde ki? Ankuumye. Era Nera nangulira poloti. Nangulira poloti. Oli mu kilasi P3. Oli P3. Neebaza manja wange. Mukama amuwa omukisa. Era asobole okumukuuma. Munja sipaka mukama amuwa ebirungi byerere. Naye anziza nyuma munja sipaka musiimye nnyo. Bigambo sina bingi eh mukama amwocha singo kwaga gabadde maziga merere kubazadde nga tebachikiriza nti abana babwe mwana we ali mu P3 yafunye poloti ya 5 ku 10 nga jiva mu kitono kiki asobodde okubate nga ayimba sente zino tezivudde mbumba na Uganda oba zisasudde wa YouTube abazungu zibalabira ko nga bala bakumazina ga abana bano abazadde bachebaza ulira amanya gange nze nacho Jackie soko kwebaza manager bukimu kyatukoledde era nasobola okutugerera poloti wajje mukama amuddizeewo tumusabire ebisaalizi ssaala mukama amuddizeewo amanya agange nze na Romance Joyce tusoko kwebaza kwange eri manager sparka byonna byonna ebirungi byonna byankoledde ku lw'omwana ono kyonna kyali mbadde sikisuubira ne kunakati nekyali nali sikisuubira kyonna kyali mukama mwebaza buli kimu amwe kyasinga okwagala ebala ennyo yeebalira ddala okunyambira abaana bange oba tusaba muntu kino kyonna kyebali ebala omuguli akapoli mbadde sisuubira mbadde sina ateekateeka naye mukama mwe kyasinga okwagala aya basi bekutegeezaako abazadde abamu bafiirwako abasajja abamu tebalina bazadde baabwe abaana abo abaana abo bataano be bamu ku beasobola okubaate nga atandika nabo neera ng'ategeezeza nti abantu bangi abaana bangi nnyo bagenda okubaate nga agulira poloti ez'enjawulo n'ebintu eby'enjawulo oyinza okugamba nti kale ezo ssente ezo nga bwe zaatambudde abadde ayinza okugulamu kawundo ne yeeyagala naye agambye nti olw'abaana bano bakula bw'oba oyawukanyeeko wabulirako bano bebayita ba triplets ghetto kids waliwo omukulu bamaneja bamuyita oba Kavuma Dauda bagendako ne waspika nga bagala ennyumba bagula ennyumba ya $2.5 million ne kati abaana bana bakuze oyinza okugamba ennyumba yaani ate ng'ebiwandiiko byonna biri mu manya ga maneja oyo owa triplets oba ghetto kids mujjukira ndowooza ng'akuba omulanga ate ono ayawukanyeeko bangi nnyo abayimbi baatidde omukulu Eddie Kenzo naye abadde tayinza kuba ate ng'akikiriza yasobodde okuba ate yakakasiza nti omusajja ono gwe bayita manager sparka ayina omutima ogw'enjawulo tekisangikasangika abayimbi bangi nnyo balina manager abayinza okuba ate babatambuliza endongo ng'ekira kyayinza okukola ku shopping amugulira ngoye kyokka abazadde babano bakyebaza gwe wulira amanya nze Natabi Florence neebaza nnyo manager sparka kuba yatwala omwana ono nga muto era nga sisuubira talent gye yayina nali sigisuubira naye mwebaza amulabiridde amuweeredde amugulidde waayina okubeera kale sina kyensobola mukolera nga nze omuntu era sina kyensobola muwa wabula mukama katonda yabamuddizaawo wajje amuwe kyasinga okwagala yeebale nnyo aya basi yembeera eyo manager sparka nga yambibwako ne munego bayita Mugenyi John obago bayita DJ John abo munyero mumanyi nyo bebasodde okubate nga bayambiyambye kubaana bano okubate nga basodde okubate nga bafuna poloti zino mu myaka emito gye bayina abamu batula P7 abamu bali mu P3 P4 basobodde okubate nga ebitone byabwe nono mwana mulaba muyita Nabira Namubiru naye asobodde okubate nga yeebaziza ne mama wa Nabira reka tulabe Kwa harima naiga. Nga guza alani. Na mbiru Nabira. Nabira. Manager sparka chicha kore direro. Nabira. Manager sparka. Ampade che unye. Chenalisiroza. Ya soka nansubi zanga azudo mana angenti ya ina talanta. Nansubi zomana ngo kulinya kunyonyi. Enyonyi ya jirinya. Enyonyi na jirinya. Nansubi zoguli omana ange poloti. Poloti ojifunye. Echo mukama mwebaza n'emikono ebiri alhamdulillah okay
kati abazadde abali abakotogera abaana kicho nzo bagamba nze nkubiriza abazadde abalina abaana ng'omwana wa alina talanta tomufiiriza oyinza omufiiriza nga mukama mwe yamutegekera mwalina future ye nga mwalina future ye mwayinza okufuna kwe ebimuyamba byonna omwana tomulemesa abasinga omungi bakugamba omwana bwagenda mu mazina ayononeka omwana bwakola bwati ayononeka olusi okwononeka mukama katonda banga choche yategeka nti uyu mwana aliba muononefu naye nga tekibeera nti ki ate bw'owuliriza nnyo ebyaboogezi oyinza okuva ku mulamwa senga nabiwuliriza nalivudde ku mulamwa nabira ali mu class ki P7 school fees ani asasula manager spark buli kimu sina kyentola wadde stocks yesemba yeyalaisi haya basi ndozo ulidembera nga bwetambude eno foundation inene nyo Masaka Kids Africa nabola bako ku YouTube ku Facebook nga batambuze songo izo gambo bwana buzi na tebufunamu ebyo no byemu ko basodo kubatenga bafunamu abana abasasula school fees byo naba bibakolera kuva mpiwa no paka P7 omukuru director wa manager Spark yabadde kuwasaganya kampu mune mukati ninyo wano ogenda kumpa kundooza tuchaja ne manager Spark tumina wano ngatubulira embere eno yavudde etya ba manager banji mu Uganda babbabubbi abayimbi na yono yakoze ekyenja ulu yo mukubensoke dedala okulaba akoze ekyenja ulu sirabanga yo muyimbi ti manager waba mukoze otya na uli yako bebe kulu aba wa motoka atenga tabawerede ko kadi kanze je kati niwona bose zo kubatenga uliriza gatucha agenda maso ngabo sodo kubatenga kutegeza abazadde bakyebaza abasobodo kubatenga bafunye proti za bana babwe nenga amanya gonna omuzadde yabadenga just mujulizi nenga abana proti ziri mu manyaga abana omwana wabaya gado jetu ndira era tekisoboka ulira amanya mpitibwa nanda ula Salma ngagoza alani nzala chamba de Trevor oyo muwanvu omuwanvu oyo okay manager Spark bichi bya college manager Spark ambe de no mwanange okuvanga wa P1 kati ali mu class ali P7 yesewo agenda kutula guno ebigezo agenda kutula mwaka guno ebigezo ali abadamu sasula school fees manager Spark yazam sasulira school fees okuva P1 paka kati P7 yesebo ate kirali kikyamuwa dolo walero onako walero amugulide plot obadde okisubira mbadde si kisubira sebo yesebo manager Spark kicho yizo mugamba banange kiyitirivu kugamba simanyi kugawalwe kikusukako mbutufu manager mkama fenga fa bazadde fina kituyinza na kumwo kutusinzira ku kyatukoledde kyakoledde abaana baffe wabula mukama yeka amuwangaze mbulamu bwense eno amwongere emikisa minimo gye gyakola amuwa obulamu obulungi kugasina kyenyiza kugamba manager Spark kisufu nnyonyo kiyitirivu aya basi nze kubuza gobanga oli mwimingo ina manager wo kyakolera mu mbeere y'abazadde basodde okubatenga bakubiriza abazadde abali eyo omwana wabasazeewo ng'agamba ayingira kino kintu abaana baabo olabye kitone kubanga okuwa manager Spark abaana batugamba ebintu bingi bagenda kusaddaaka abaana baffe naffe ne tutyamu nange ne ng'anakoko omwana wange oyo okugenda okubeerawa manager Spark naye nga ye mukama alina kyandaga nkubira omulanga abazadde oba olina omwana alina ekitone n'owulira ebigambo ebifaanagana ne ku byenjogedde bannaye teyiba bituufu oluusi mukama abagulirawo omwana kubo ne bajja manager Spark nza nyambira abaana bali basatu taata waabwe yafa ne manager Spark mukama amuwe kyasinga okwagala bajita Masaka Kids Africa na byekutegeezaako basinzira wano munyendo n'okutegeeza mu Uganda bebasinga following ku YouTube subscriber edi kenzo gwe batenda bano bebasinga mu mbeera nga bwetambudde y'omu ku bamaneja abasookedde eddala okukola ekyenjawulo abamu bagamba nti baguze tugezere bagamba tuguze nyumba house we tugenda okubeera kati ate omwana waaba akuze nga abivuddemu ebyokuyimba ayinza kola atya kati nno nayawukanyeko n'abalala agambye nti buli mwana asobola okubatenga amugulidde poloti zonna ziri kumu poloti 5 waliwo wa P3 yafunye 5 ku 10 ziri ausaidize bulayi manager wuno ng'atubulira yakulukusiza ne ku maziga abanya gange yenze omulangira Suna Hassan eke manager Spark director Masaka Kids Africa na soko kisacha mukama netendo soko kwebaza bagizi baffe mwena okwetolola ensi yonna ku supporting agent support nze okubanga tusobola okustandinga nga Masaka Kids Africana nti tekwali kumanya kwaffe bate kwali kutegeera kwaffe naye kisa kya Mukama Katonda kuba bagamba mukutya Mukama magezi mugasookera bino byetukola si kumanya kwaffe naye lwa kisa kya Mukama okutukwatirako kubanga tusobola okubanga tutuuka ku buwanguzi buno nga bwe tutuseeko olunaku n'olwaleero butuufu nange ndaba nga
nange ndabanga mukama chatukoledde chanja olo kusinzira yona je tuvudde nibwo ntunulira byanga amaziga gampitamu kubanga nti binji byenerekereza kulabanga inspiring abana bano obana abana abalala nti tusobola okukyusa obulamu feke nyini nga tutandikidde mufune tukyusa obulamu olwaleero balabye abaana badde tebakisuubira bavudde ku ssomero ne mbagamba kino tulina kituuka ku olwaleero nti si kumanya kwaffe ne lwakisa kya Mukama nti ali eyo wenna leka kutwala bantu balimu entertainment ng'abantu batalina mulamwa bw'otunulira obulamu bw'abaana abo wajembajje biki byempisemu kusomozebwa kubadde kunene naye ng'obulamu bwabwe bunkwatako abazadde abamu tebalina abalala balina omu naye bwe mba nsobodde okuba okukola ekintu ekyo nga kijja ku mutima nga nga kakikole nti omwana abadde taata nga yafanga yabaleka mu kazigo leero afunye standi so tusaba Mukama atungira amaanyi n'obusobozi tusobole okuba nga tukyongerayo ate kisobole okukyusa aya baasi ye mukulu oyo manager Spaka yakabina okukaaba nga takikkiriza olw'embeera gy'esobodde okuba ate nga okwerekereza kuno ezo miliyoni zonna poloti taano abadde ayinza okugamba nti kanfuneyo bokisa abaana nzibawe mu nyendo bavuge naye agambye nti bano abaana bakikoledde kuba endongo yaabwe esobodde okuba ate nga etambula oyinza okugamba byonna asobodde okuba ate nga biteeka mu vidiyo ze bakwata yazisasula okubasasula school fees yabisasula kati endongo gye bakuba esobodde okuba ate ng'ezizza ku muzigo ne bafuna kasente wabula asuubizza nti n'abaana abala bonna agenda kuba ate ng'abakwatako tunulira obulamu bw'abaana abo leero nfuniddeko abaana bataano buli omu afunye ataano ku kikumi Mukama wana nsobozesa nga nzimbamu mpola mpola ate tetujja sigala kyekimu nga bwe mbaweerera nga bwe nkwasaganya ebirala mpola mpola Mukama obusobozi bwana abampadde kuba nkyalina bendowoozaako abali mu kyalo eyo byalo byewala nze nzijjayo oli ddala guli omulandira omuntu gw'atasuubira nti gusobola ofuuka ensonga mu ggwanga gwefuula ekyamaanyi kuba ali omwana ali mu kyalo eyo ng'abonaabona naye ng'abali eyo tebamulaba mu mulamwa leero nga bano abaana boobalabye bali international naye nga bw'otunulira gye nvuddewo ab'omuwa gye bava ng'obulamu abamu twabajja mu buyumba bwa ssubi ne katolaba nga leero naye azze mu kibuga Masaka ayinamu ettaka bonna bonna nzikiriza tusobola kukoma kwabo kuba Masaka kidizi kijja kikula bukuzi aya baasi ndowooza owulidde embeera nga bwetambudde ategeeza nti poloti azibagulidde era akasente ke banaasobola okuba ate nga bongera okukola n'okuzimba agenda bazimbirawo abaana abo aba Masaka Kids Africana y'embeera bw'esobodde okuba ate ng'etambula osanga bamaneja batono nnyo abayinza okuba ate nga bakikola n'abayimbi balina foundation ez'enjawulo zotera okulaba nga bagenda balambula kuba orphans babawaayo sukaali 20 gyokka baddayo myaka ng'esatu abamu tebadda nayo naye omukulu n'agambye nti abaana bentandise nabo basobodde okuba ate nga bakikoleredde buli omu n'asobola okuba ate ng'afuna poloti bw'aliba ayagadde okugitunda bino aba bizibu bye naye nga ye asobodde okuba ate nga abategeeza poloti yasobodde okuba ate yazibagulidde mu mannya gaabwe ye abaddewo nga mujulizi n'abazadde baabwe babadde nga bajulizi y'embeera bw'etamu.